Naawe muwala wa Kafeero, kendeeza excitement. Gwe simanyani gwe omutuufu, kendeeza wenna embalaba ezikutulisa, ogenda oleekaana. Nze omuwala mu bwe nti ŋŋambye rubbish. Kakkanako, kitawo yalina empisa. Excitement nagawa, kakkana, amabeere gajja gwa mu kyoto. Tuulako naawe, oli mukazi. Mulina ekibalondola kye mulina okuggyawo, ekibi ekisikire kiri ekyava ku taata wammwe, kyava ku jjajja wammwe okwendera amaka ga Naganga n'azaala Kafeero. Mulina okulwana okuggyawo ekyo. Kakanyamala, tosooka ku woyimaayima wenna oleekaanira abantu. Ngambye nze omuwala omu bwe nti mujje obulambo bwammwe ku ttaka mujje era twakitegedde oli omu. Excitement gikendeeze, tokyamuka, oli mukazi ate olabika ogaba akasolo nakulaba yamala olina mangi bajja kulya n'akabuto kalaga nti wazaala dda. Kakana, kakana, eno ensi nenne naye entono man. Kakana boy, kakana, kakanya amalala. Oyogera bubi, olina excitement, oleekaana okutata ne Simon. Mukope Simon ku ali very humble nga Kafeero bwe yali ayogera mpola. Kendeeza excitement. Emirambo ogenda girya gyoziikula bona gyoyitayo nayo nomanyiyo, omanyi nti oyita ku bafu. Ezo enguudo zemuyitako bafu ngwe gyoyita okutuuka gyolaga, omanyi gyoyita gwe okuyita ku mmere ya kitawo na nnyoko gwe. Kendeeza excitement gwe kawala gwe, nakulabye oli kabi nno. Tokoma kubeera kabi mu face, n'obuntima gwo mubi. Oyogera olekana, olonza omusika nondedde eh! Nze senga totutama, sigwe kabi. Naawe oli mukazi, leka kusasulira kibi kyotaakola. Katonda asobola okupanisinga nozaala abaana mwenda nga tomanyi gyobazadde, ng'ate akasolo gwakagaba. Ŋŋamba gwe nagawa, leka ekibi kiyite, tosasulira kyotaakola. Mulwane mumalewo ekyo ekibi ekisikire, ekyo ekibi ekikolima ekyo taata wammwe yakiyimba mu nyimba, ndi mwana momboze, ndi biki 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 byonna. Mulina bye mumanyi bye mutayogera, era mumanyi jjajja taata wa Kafeero yafa bamutta batya, era kyali kiki. Bababuulire bulungi jjajja omukazi kyakola. Kakana, Katonda akuyambe bisikire, akyali mulamu, kwatagana n'ennyoko, leka abakulu bagonjole ensonga. Simon yayogedde bulungi, Simon yayogedde bulungi. Tukyalina bingi byokusortinga mu families. Yes, bikyali bingi bikusinga obunene gwe nagawa. Ebintu ebirina okusortingwa bikusinga obunene. Genda mpola, genda mpola, ensi si nyangu. Oyinza n'okulaba nga woosula waliwo abafu boosulako nga tomanyi, nga babaziikawo nga tomanyi. Oziikula bafu batwaliwe bwe bakuvaako, bajja kuvaako with peace. Ndagidde kamera ekoze ensobi, va mu kamera, tomanyi kwogera, tonyuma kulaba. Ate sooka okole makeup. N'obuteeteeyi bwe wajjiddemu tebulaga legacy ya kitaawe. Wenna alinga ali kubanoonya. Yambadde oluteeteeyi luddugavu lwonna lumpi, osika na lusike, amabeere ogatuzza, akabuto ka nagawa, odduka olagawa, ojja gwa mu bubugi bw'olumbe. Enjoga gye twayogerera Swazi, enkuba ensi gyebadde kuba Swazi, gwe nabadde nsuubira okubeera ng'ali wase nnyo oba atya, naye yabadde ambo nnyo, yabadde arespectinga buli muntu. Yajjidde mu time, yazana mu nkuba, abantu baali tebasuubira ntagenda na kujja. Twali tumanyi tajja kujja ku deni eh, ate Martin yatazza omusika, atazze na ku deni ezisoma. Ndoza nyina yamukubidde n'amugamba ekituufu. Kakati gwe nagawa, tewali nabadde akumanyi, tebakuvuma. Kabadde bakumanyi, kale bakumanyi, naye tebakuvumako. Tolina challenge. Abantu abayise mu toki oba challenge abadde Swazi, era nebaza Katonda, era netonda ku lwoyo omwana. Nze nga nze nange namwogerako. Swazi ayise mu bigambo, mu toki gyotasobola kumanya. Please, ate At least ye niwe yandikoze akyakaali, niwe yandisigudde emirambo, twandimuwagidde, kubanga avumiddwa, alangiddwa, azaala mu musamize, simanyi bamuzaala wa, simanyi bulabula. Gwe sirikako, kakkana, gwe tuulako. Kamera sooka ogiveemu, toli mulungi kwogera, toli mwogezi wa kika, just oli muwala omu, totutama. Ŋambye alinga emmandwa gwe zikubye, simanyi oliko lubaale. Ŋambye mugjeeko obulambo bwammwe, akuba n'ebibajjagalo. Mandwa osamira lubaale kyoyo kitaawo teyali musamiza, yalinanga sapule mu bulago. Va gwe nagawa, olinga aliko ekitambo, tuuza excitement wansi, si waba tobeeyisa, tobajjagala. Kati byebyo Kamiri byabuuza nti mwali wange tubiri, tobadde ewakumanyi bw'oba ozze. Yes, yeggwe, but please, kamera ziwe distance, tonyuma kulaba, tomanyi kwogera. Ŋambye mmwe omu bwe nti obadde gambadde bameka? Linnya ku kyawakati atayogedde teyejusa. Bisikira wamulabeko ekigambo kye n'ekimu, teyawangulidde gyali, teyawangudde. Buli omu musavu mu maaso ga Bisirikirwa nga twogedde bigambo nebekagatto kati abikyusa. Bisikwa teyawangulidde gyali, Gwe bw'oba owulira nti tewamatidde DNA ez'akafeero, era owulira nti sizezza entuufu, totawana genda Bulaya, kwata omwana omulala gwe bakebedde ne bagamba nti si yeye, mugende ku DNA. Kyekyangu ekigenda okwanguyira ku ssente ennyangu entono ennyo. Kwata omwana gwe bazudde nga si yeye, babakebere, bamala bakebera ne babalaba emwonjo tegeera. Bwe babazuwa nti omusaayi gufaanagana, ng'ofunayo n'omulala gwe basudde era nga babakebera, bwe muzuwa nti gufaanagana, mujamanya nti muli bakafeero. Naye bwe bweyaga okutegeera nti oli mwana wa Kafeero, funayo omu gwe basudde mwekebere, era zijja kudda zigambe mukwano temukwata, temufaanagana mu kusooka nga bwe kyali. Otherwise mugambe bannyammwe babalage gye babazaala. Bwe baba tebamanyiyo nga babendako ku bikaali, mugende mutuule. Namba esinga muno abaana tebalina bakitaabwe na banyaabwe. Waliyo n'abalala nga babazaala mu bakitaabwe bennyininyini, batyo bagamba nti oliye taatawo naye taatawo. Abantu bakoze, abantu bakuze, abantu babaddewo, bakoze sente zaabwe, balina ettaka lyabwe. Ekibatawanya mwenna mubadde muwala, ettaka balitunze, abaana baatunda bintu byabwe. Simon Peter ne Swazi baatunda byabwe, ate era balina kati balina ate no Bisiko yabawa n'ekyapa, baatunda byabwe. Ojja kera kumakya nga naye masaba batunzeyo bagule ewalala, bajja kutundawo, batunda byabwe bya kitaabwe. Simon yatunda ennyumba ye Kajjansi, yatunda ya kitaawe. Ogenda musiba ate ye musika, ye musika ayinza n'okwongera n'agitunda n'agenda naddayo e Bulaaya. Baatunda biki byabwe, era teriyo kooti egenda kubasiba wadde bakubako oluyina olwo, batunda byabwe. Otegedde ensonga eyo? Gwakayanira DNA wenna, okugjako nga obusirusiru bwayonka buyonke. Tebakulimba nti eriyo omuntu asobola okugulirira DNA. Bannayuganda mwejjemu excitement n'okwagala okwogera. Era bwe ndaba omuntu omukulu eyasoma omuyivu nga Munyagwa ng'ofulinga bannayuganda, nkutya. DNA n'oba oyina akawumbi k'ensimbi, tosobola kumanya mu ani ayina DNA, tosobola kumanya kati zalaze waani, kati zazze waani, kati ziri luddawa, kati ziddawa, kati kubanga tezibeerako muntu omu. Omuntu omu si yali commendinga oba babiri, no si basatu nti ogenda kuliisa abo abasatu abagenda okulikomandinga. Nedda mukwano, results ziyita mu bantu ba mirundi nga munaana, nga buli omu alina bwalaba ekintu nekikonfaminga n'ekyo no kyalabye, nga buli omu alina wakiraba nekikonfaminga n'ekyo no kyalabye. Ate tomanya leero agenda kubeerayo, tomanya naagenda kujja nkya, tomanyi yakoze ku olwo. Kati tebakulimba, okugjako nga tokolanga ku DNA. Njagala ogenda ozikoleko otegere kyenjogera. Tebakulimba nti bagulirira DNA. Tebakikulimba.